Nabagambye dda bwe nti nakati nkiddamu, Setaani talina nsonyi okulowooza nti nga bw'oli awo akyasobola okuzaayo mu ddiini. Yakimanyi bw'asobola. Gamba nti kiddire eri mu linnya lya Yesu. Gamba nti kikafuwe mu linnya lya Yesu. Waliwo abalowooza nti bw'oli awo okyazika mu ddiini nti era basobola okukuzaayo. Naye nze nagamba ne bwe kiba kiseera naye nga kyazze kyatukwata ffenna batuzze mu ddiini batupakireyo. Nkimanyi nti kisoboka, mmanyi nti kisoboka, naye ne bwe kiba kyazze eddiini ng'eba efunye obuzibu ng'okwata bano bonna ng'obazzaayo mu kereziya, ng'okwata Nnaalongo Madiina ono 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 gwe baggaliranga mu kateni emabega eri nga gyasaalira, yamala dda okukwata ku kazindaalo ali ku kituuti ng'omuzza mu kateni emabega nga mugamba Allahu akbar, la ilaha illallah, Allah. Oba oleese obuzibu kwega ne bwakuyamba n'akomawo omwezi gumu ofuna chaos yokka mu swalayo, only chaos. Ekisooka mu byonna buli lwajja mu swala ajja awunya embizi. Ekyokubiri, bw'oba omanyi nnyo okubuulira wali mu kutubba n'ofuba nnyo n'okolayo poyinti emu, kwega buli poyinti gy'okola ogenda okuwulira nga mu kateni wali agamba haleluya. Kwegamba bwe muba bagezi mumufulumya mwekka oluvannyuma lwa wiiki emulagambe kirabika tetujja kukusobola ddayo gye twakujja. Kirabika waya zaviirako ddala, ddayo mu bulokole bwo tetukyakusobola eno. Nze gye nava tebabuuza bibuuzo. Faaza ne bw'abalimba atya temukkirizibwa kubuuza kintu kyonna. Kaakati ng'onzizaayo ng'oba oleese obuzibu, kuba buli kyalimba mba nyina okuwanika omukono. Mba nyina okuwanika, baba baleese obuzibu. Nyina omubuuza ebibuuzo buli luvannyuma lwa misa ne mugamba njagala ennyonnyole bulungi. Nnyonnyola. Ogambye nti okukuba akabonero k'omusalaba emirundi emingi kigoba setaani. Nenjira bwe gizindi sitaani n'agenda. Kati nga sitaani agenda, dayimoni eri ku muntu emutulugunya nga gw'osomesa mu katikisimu okukuba akabonero k'omusalaba emirundi emingi kigasa ki? Okukuba akabonero k'omusalaba emirundi emingi kigasa nnyo kubanga kigoba n'amasitaani. Nga baleeta omuntu aliko dayimoni nga bw'otera okulaba wano nga zibagoya tuzibagobako dayimoni nga sijagera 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 nga gw'okatandika. Olwo bweyongera okutabuka ng'oyongeza maanyi. Ogatta ebiri, ogatta emikono ebiri bwoti. N'olwekyo bannaffe abali eyo nga balowooza nti tukyayinza okukomawo, twagala kitegeerekeke bulungi gye bali. Ekisooka, tetukyayinza kudda mu linnya lya Yesu. Ekyokubiri, ne bwe tuba tukomyewo tuba tuleese chaos ewammwe, ekitegeeza n'obutakomawo bwaffe buyamba mmwe. Ani ali eyo agambeko nti amiina?